Ekiryaŋŋondwe kisinziira mu nkuti y'olugomyo ne kiryoka kisokonkola ensagi mu mpa naddala ng'ekipala kikoze endoobe ya mukenula okwolwako. Nange wano nno we nsinziira okubajjukiza empomiggano. Omanyi bw'olaba Lulende ayambalidde ng'ojjukira Nalubabwe. Ekiriko atuma namukago atuga. Bwentyo nno nange lwewunzika yeewunzisa ate yeewunzikidde wange. Kaakati olwo ntunula ekimmooza olwo. Munnange bulijjo ggwe wenna awuliriza omubaluuzi nkwesoose. Nkwesoose eddyebbiri ku ssookamwana ate era nkwekutte nnyo ngeri ya nkolo na kambe. Nkimanyidde ddala bulungi nti nno nkoloza kamwa ye Nabbamba akugobako abajjwa. Si mulala nga bulijjo Musisi Bbosa Geoffrey Munnabusiro, Nkonge ya Muvule Nantagwira Kyeyakimu, Kiwoowoolo Munyogwavu atalina mazzi talya Ssaava, omwana ow'Abambejja, omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi waalwo Kaluwoomya mu nsonalulimi eri ey'ekininni empoomere ennyo era enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Olunaku luno olwaleero essomo lye ngenda okusomesaako likwata ku ki? Olwaleero essomo lye ndeese kansomese ku kikolwa kiri kye tuyita okwambaza olusuku. Okwambaza olusuku kye ki? Okitegeera? Wakiwulirako? Ssengaawo ng'akikugamba? Jjajjaawo? Maama? Taata? Kojja? Ani yakunyonnyola okwambaza olusuku? Ye abaffe, kye kiki oba okimanyidde ddala bulungi? Era nze mbuuza, kiba ng'okimanyi, lwaki mpa ensonga lwaki twambaza olusuku? Abaganda, hashtag, ffe Abaganda twambaza olusuku. Lwaki okwambaza olusuku kintu kikulu nnyo mu Buganda? Nnyonnyola abantu, kwata omuzindaalo, nnyonnyola abantu. Hey, wamma kale nze kantaase eggwanga wano mu nsonga eno kubanga kintu kikulu, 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 kikulu. Okwambaza olusuku kye ki? Ekikolwa eky'okunyookeza enkejje mu lusuku. Tunyookeza enkejje mu lusuku. Ate abamanyi obuwangwa kino batiikiddwa okuba nga bakikola. Naye naawe wenna wenna agayalirira ebintu nga bino weekanga tosobodde kubeera ng'otuuka ku kigendererwa kyabyo lwaki bikolebwa. Ee, twambaza olusuku nga tunyookeza enkejje mu lusuku. Ekikolwa ekyo tukiyita okwambaza olusuku. Ye abaffe, lwaki twambaza olusuku? Ee, otalwambaza emmere ekusenguka ate ne lukanduka mangu. Kale kikolebwa nga tugenderera okutangira olusuku okukanduka amangu, wamma gwe n'emmere okubeera ng'etusenguka. Ee, tubeere ng'emmere wamma nayo yennyini nnyini tugirina okufaananako mutembyanju. Omanyi bagamba jjo erya nammere. Ee, teyeeganya bagenyi. Emmere ebaawo eba erina okubaawo. Mu maka g'Omuganda temwabulanga mmere. Nazzi kuno ng'obeera n'olusuku olwa Nnaabagereka, olusuku lwa Kabaka, gganda lya Ssajja abaawo n'ensooza nnyinimu abaawo. Zonna nsuku abalungi. Bye mubiyize olwaleero. Nkale, abalungi muba nga ebyo mubiyize, mbagamba nti okusimula engalo okuva ku mukuto. Bw'olaba entanzi ng'enyeenya essakiro mu misogasoga, ng'omanya nti n'omutumbiikano. Ye, kibuyaga addugaza nga n'enkuba okwo. Sijja kuwunya ku buli mugereko, kankomeko wano. Jjukira nti mukome wano tweyanguye ng'omugenyi anaakyama. Kale abalasanga eyo muggundiire mbatumidde, Kitumbi atumbiire, ffenna embabire tubabire, n'abalira abalire. Kale oba zibalira zibalire, n'olugembya lukalire, ebikaliriro bikalire, enkalira zireetwe, amakkalikkali gagabulwe, Oluganda lusomebwe, ate Oluganda luwulirwe, Oluganda lutinke, Munnabusiro alutontomeko n'entonto zinenuke.